Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Njagala okwaniriza ku misomo gyaffe gino egya Nurain Islamic Online School kutubeera nga tuyigiriza ekitabo kya Allahu jalla waala ekya Quran. Tutambula ne aya egamba nti walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Naam. Allahu jalla waala yabeera nga yanguya Quran eri ffe abaagala okuba nga tugisoma abataddemu amaanyi. Jokumuteekamu amaanyi ne Qur'ani nayo ejja nekunyweza. Walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Kunyweza. Naam. Kakati mulundi ogwasemba twalaba ennyukuta zino oba ozigasseeko zirabika zitya. Naam. Oba ozigasseeko zirabika zitya. Kakati omulundi guno eno tugenda laba ennyukuta esembayo, ennyukuta eya yaa'u. Naam. Ennyukuta eya yaa'u eno webanga egenda kutandika oba oyagala gigattako tesigaza sheepu yaayo ey'embaata. Naam. Sheepu eno tesigala, ebeera etya? Ebeera ebanga bbaa'u. Naam. Ekijawula butonyeze bubiri. Tuli wamu? Ennyukuta eya yaa'u, ennyukuta eyaki yaa'u ekyuka n'esuula sheepu yaayo ey'embaata n'efuuka kibaafu. Naam. Aba ekibaafu ne bagamba nti katumuadaptinge tumutwale mu famire. Naam. Ya ono atuuka famire kibaafu nemukola ki? Nemuadaptinga nemutwala mu famire yaabwe. Naam. Naye era aba alina okwawukana, obutonyeze bulina kuba bubiri ate nga buli wansi, kuba obuteera waggulu aba afuuse ki? Aba afuuse tta. Osobola bulina kubeera wansi. Naam. Ekyo kyokka kyakyukamu, ekyo kyokka kyakyukamu eyo n'abeera ki? Ya ukaafu. Naam. Ya'u ya'u. Ya'u ya'u alifu. Naye nagambye nti wabanga yasembayo tasuula kibaafu, tasuula kabaata ke, asigalayo ng'embaata. Naam. Naye wabanga yatandika abeera atya? Abeera kibaafu. Ennyukuta eya ya bwati bwakola ki? Bwafaanana. Tukategedde ako? Ya'u ya'u swadi. Tumulabye? So ya'u ye takyuka nnyo, just asuula kibaata wabanga yatandika. Tukategedde ako? Kozi wano eno oba ng'olina w'owandiika osobola okuwandiika obuntu buno eno ne bukuyambako n'okimanya nti bano bazungu tebagattibwako, bakazi bajja. Naam. Ono bebi ani? Bebi Hamza. Oyagala omugattako musitule, ate bino byokka bye birina omukukola ki? Okumusitula. So w'osanga eno ng'eriko Hamza ate ne tugiyita ki? Tugiyita waawo. Ono yabeera ki? Ono tomuyita ki? Tumuyita alifu, wabula abeera ki? Abeera Hamza. Kalegerekese. Ate bw'obanga omugattako tolina kumugattirako ddala wano, kuba naye alina amateeka ge. Tuli wamu? Zino zo tezikyuka, oba wakuzigattako eno mu maaso zijja sigala nga bwe ziri, ziba tezijja kukola ki? Tezijja kukyuka. Kale wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira. Allahumma allimna bima yanfa'ana wa anfa'na bima 'allamtana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.